KBS과 twijukanye ku KBS과 wese uwa mwete mubuzo uba bubuzo lwazi Chichirinya chino wakanze chichi mutawana nachi omuwa omuwa chichi obadde chi nambi nambi abadde chi o nambi ambogoledde ane muno gwe wamete mubuza yakundusiza abadde mukambwe nnyo banatebesi bwa nampuli omutima gunkuba gumbu atukabwe guti Tebesigwa, mwema nae na ulimu yigana. Omwana ukwala na akudusa. Mbade manyobe nswele zemu na kuboba. Mwema nae. Sino mkanze. Umusa. Mwlawe. Oliwa. Nzo neno. Ochimanya abantu webali abazibu. Abantu teba kole wachisa. Bani sabati okumvuma neba nswaza swaza webati. Bani haba kufumi. Bali teba kuatagana. Nemba yamba neba kuatagana. Bani. Siku fani na chiboneka. Beba kufumie. Chienka na baanfumie. Dulibu li chintu chabada ya galo kutuwa lida na chiboneka. Ngatu manzi. Nenchi mutuwa lida. Nyabu uruwa kubani na bayamba. Teba chandaba uo. Na ye kale. Kale mama. Kale. Omulinzi wa bata ambula no mwala mkubo. Aba ulida atia. Kubanzi kastanda bu mwala. Ni wabiranga itiri wati. Ni mbanga muitaka uwendu. Mbanga pulida bubi. Nampuli hano gunga gontu de mchifuba. Nampuli umtima gukuba betu. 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 Nampuli dhabu vinyo. Wapo mtia kocha. Baba genda kulia. Niwa na interesi. Mulaba na baba wala. Babe laba tuchalu hakuwe gunya. Ina kuwe kaza. Adika nkubuzi. Mzi wembasi inoyo mwala mbeda mfili yazi. Binji. Binji. Wabela na mwala umulunji. Nga kuagala. Nga kufako ni mikuwano jizwa jikutia. Nga chikuwe chitiwa. Waha nisagala chitiwa cha wibandiki. Atebesi kwa. Sagala. Kwa mkulete. Ni mulete. Mkulete tomutia. Labani ni mulete nkulage. Waha. Chichi. Chichi. Wadu nkansi. Atebesi kwa. Nambi uyu. Deka nawe. I saw where I come. What would I take us over? Who would have a day no cover? Not only can't I cut your two pennants? I'm a city. I'm a city. I'm a city. Nae mama, fikutegeera okubale twadde wano tonaba kunyega kigamu. Wano olabyeo? Ndabyeo mama. Ogenda okutandika okubeera. Mane neyanziza neyanzege mama. Nga neesiimye. Nali simanyi nti ndiddamu nefune one by one. Fikufaangaani. Nawe weebale kubeera n'omutima omulungi. Kale baba. Ah!
Ze ni musanyuri otalabanga. Chichi. Ni masanyugo otalabanga. So kumbi. Hali ati. Ebanga li mazenga nonyo omuntu omutu. Sikufaye omuntu omutu. So kumbi. Hali ati. Sikufa musajja amanyi omukwano. Musajja gota inza gira gira nyoku musajja ena. Kwe gamba musajja oba munyonyole ntya. Kwe gamba natuka. Kangende bilalo nabinyumiza. Natuka. Norioko mulaba nga yena simba amanya basekofa nsanja muyitire vunyo ko mena kalaba katulabe oba omukwano oguguna awangala nango muvubuko oyeraga okimanyi nebo mita takuddamu kyogereko mula ozanno kweraga ati aba wala ba nawe tugere tumutizinge gwe esuru wali wali tsirinya jabba kuba leka nawe ngata tukubira tugende wamma tebesi gwe wedde nambi wuyo Kariye kabanji. Nkulese. Nawe. Kisirinya nawe. Ndeka. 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 Kisirinya. Uyo. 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 Ye re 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 re. Kale kale kale. Zimba. Ye ye ye. Ye ye. Bilaba. Mbunye. Bilaba. Mbunye. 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 Tebesigwa abana babantu tebesigwa baleta amazi abana kuwasaba nakusanga mu nyumba mama ambuji mpita kogenda oleta amazi mama amazi mwegali lunkuse nja kukwata nguwa wenyule emigo ate nokaga ngwa kabazi kana kayine mpupu Mumve konze. Mva konze. Tizinya nawe tondeka. Na mumundeka nzate ngira balo pa ye wajaja. Mva konze. Tena sikwangena kuleka. Jangwe je sima tugende. Mva konze. Tinyandeka. Tinya. Tangena kuwambe wadada muno wande seyo kuruzi. Ndaka
gamba tata munda wa nyanga ndi kuru. Kwata lepi kwa wende. Ule. Nenakana chito mwala cha. Nenakama cha cha matu tama zika. Tenga kukapa. Nzengeze nyeda kuleka. Jangwa mbeda tukende na hawa. Mva konze. Nenda kule kaja ndike baba baba Tebesigwa abana babantu Tebesigwa Oh Tebesigwa abana babantu Tebesigwa Mwe birunga mu rudi burala abantu babande banje mwagala kuyiga mpisambi Gumise chama. Tata, kandu kangu be mulisho. Kali mgeni wa jajjamu. Abeta agala mwasi zengu. Watu koze bubi nyo butajja. Tuwabadde tumulumbye tumukube emigo jimwose bulira. Na yetu wabale tugenda wetu timukubu. Omwana natu gamba mbo chino chintalumbu wa chukubye na msitu. Yetu sibi misangejo. Nika tindoweza kwa zetu gende yetu mukube. Hei. Ninobu sungu kuye. Ninobu sungu. Na yete muta wano. Oyo na mnoge dede dagala. Dagala. Ekipira nekizinguluka nendowooza ajja kukizinga. Ate yali musiraba. Olaba ate singa magendeza nnyo notalu. Namba tanya kyasobola ku. Yee. Mwaro mupira ndo yasobola. Ali wa omukono gwabadde. Hmm? Obadde kyo mukono. Buno omukono. Kona guzimbye. Omukono. Nagugwire. Nga kyabadde chiko chama. Yogera amazima. Omba ba mukugi. Hey, vao. Negwe. Njoke nama zima wabadeyo. Anna. Atewe basa wabade. Onyigi da chika. Aha. Wamba. Ba mkubye. Mkubye na. Na musiru atatewe na mkubye. Wanji. Wanji. Mwana msajwa mkubye wa chakubwa. Kalefe. Lama. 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 Kalefe. Wampe batu kuba. Ama guruba. Mwede fi ina videvu. Guruba. Oligu kuba. Zesima hii mzei wa izana kutunula. Nga mzee vile vile. Mwana mwagina wanorogo batakuba. Aaaa. Kwaluge mate bakuba. Ani. Kwaluge mwagwa. Ani wala mwenyo. Nogo mtuwa. Baku kubi. Gani. Wale oligu. Tebesigwa abana babantu Tebesigwa abo balaba bwe batuka ko ngofuka milango babuza hey mama aba bavubuka bavubuka ogenda kufumbirwa bakadde edda ma Yabamu. Muri mutya abaye mikwano. Ndetuli. Kamira gwabuza abantu. Sikamtano basebo.
Umuwala omulungi ngona ababuza temumuddamu. Iyo bweragaki. Muloza mugenda kuwasaba ku mwezi. Bulabe ndo. Era muina kuwasaba nena abafu. Tunulayo. Ono omulungi alinga abata. Akanula ky'obuuza jantu zindi. Mujja muwasa. Kizirinya omukazi oyo mulabi. Omulabi omukazi oyo. Omulabi enda kumulopa yiyo wanda. Gwe tebesigwa. Tebesigwa. Nambi. Nambi. Bano balaziwa. Tata nze simaina balese wanonga ngenda kuluzi. Gamba mama wo antekere ku kachai. Antabulire kachai. Sibulo kunywera ku kasoli wani. Nambi. Omo antekere kuno mujaja. Kazi ekitooke ekifansalira. Akasapatu ngakanyirira nnyo. Uragawa. Wesirikire nze ntegedde. Naye oyo akutambuza serebu ng'eyakwana ogw'okumpi kito musembeza. Ennyumba tebugumanga. Mama anti. Omukyala muleete munnange. Afumbe, Tebesigwa nayo afune mama we. Tebesigwa. Abana babo. Tebesigwa ndabye. Kosenti abantu bano. Tebesigwa. Olowooza nsuli yakwagalisa. Naye yalabirala nowoosa yendala nnyo enseno batefunye omukwano w'abasati data wange sikufa ne mama wange ekiboneka afubye okunjagala nago omukwano gw'omusati Nayera babantu bagala kukufisa bagamba nti sitini.